Fantastic. Kakati no, amazima gali nti bwe nali nkulaakula edda nga nkyali muto nnyo waddenga na kati nkyali muto. Nali nti abasirikale nga bannanga amajenga tya nga wallahi simanyi nti bana abantu bali so loving. Bana abasirikale bola ba soldiers katubayite ba fangone soldiers. Bantu abataina tabu, abantu ab'emirembe. But kano katwalenga kakulu bantu ab'emirembe nga tobakozeeko tabu. Bolaga nti oyagala obeera mukwano gwabwe era obeera mukwano gwabwe. Munaye bana basirikale njagala onnonderemu omusirikale omu gw'omanyi. Oyinza okuba yali akukutteko ku misango egimu gye wazza omanyi muli bazzi ba bikolobero bantu bange. Babanga yali akutteko ku misango gye wazza then mu comment omukiteeke muntu oyo afande yankwata oyo mujjuke bannangera bono mama. Munanjagaza okwagala abasirikale bannaye. Obampaseeyo omusirikale ne mama tantugire mu nju. Nze nina obuzibu bwange ng'omuntu ndisaagala bintu byakunkuba era obufumbo bwe nasookamu. Omukazi kasita yatandika ebintu by'okunkuba natambulirawo sirinda linda. N'olw'ensonga eyo bambi abasirikale bano I was so happy and impressed bambi embeera zaabwe they are so good loving. Bantu balo mama afande afande salute. Afande salute bana njagala mu comment ombulire wanani gw'omanyiwo. Oyinawo afande yenna gw'omanyi. Engatta yo ne bakusanga ng'ojamba de samuya somehow. Oba oja kunnyonnyola. Engatta yo letera ke mundu yayo. Twagala otubulire engatta yo wajijjawa. Gwatali afande banange. Waliwo yali wakati oyo mwagala okufa obufyo oyo. Sigambo n'omusajja ngambo nali oyo oyo yali kusemo mama.